Mukulu Kadaama TV ensonga gye njagala okutangaaza ku bakadaama oba ku bantu bonna abakuba ebyeyo nti tugamba nti Abawarabu babi, kituufu babi, naye ate tubazze ku bbali naye n'abantu be tuwangaaliramu abantu abaffe abantu b'e Uganda nabo bantu babi nnyo. Tewali njawulo Muwarabu na muntu w'e Uganda, tewali njawulo kubanga asobola okukola ekintu kyonna ky'ayagala. Abamu basindika ebintu byabwe oba mayembe gaabwe ne gattira eno abaana, omwana n'afunira eno obuzibu, abantu ne bawoza nti Bawarabu be bakoze eki, be bakikoze, naye ng'ate obuzibu buvudde eri ffe ne tukitwala nti Muwarabu be baakikoze oba omwana bamuwadde butwa, naye ng'ate obuzibu buvudde waffe gye tuva. Kubanga naye waffe waliyo abataagaliza bangi, bagamba asinga atya, agenda kumpitako, eyali wano omunaku eyali alomba agenda kumpitako. Jjukira okozesa maanyi go. Sinnagamba nti Abawarabu balungi, babi, era babi, era ng'ayagadde okukola ekintu akikola, naye tewali njawulo nabeewaffe gye tuva, ekyo nkiddamu. Nabefu oba nsaalwa oba kiki, ate enswalo sigamba nti oba nswalwa kubanga bintu byafuuka nti ayagala yajja, tebiriiko nti oba wasoma oba tewasoma. Eyasoma n'ataasoma ffenna tujja. Naye simanyi bantu busungu babujja kuki okutandika okugamba nti oli akukuba ejjembe oba aloge omwana wo. Nze nagenda mu maanyi okukola kino nkyogera lwaki nnumiriza abantu b'e Uganda nti nabo babeerako n'omukono mu baana abamu abafiira ku byeyo. Nze nagenda okukola nenvaayo. Jjukira ebiseera we nagendera tebyalinga bino byagamba nti batwala mu yolerero, bakati batwala mu yolerero, mugenda ne banno ne bwoba tolina kitomanyi kyakwogera ogendera ku banno ne bakuyisaawo. Nze ekiseera we nagendera ogenda wekka, buli wamu ng'oyitawo wekka, ogenda wekka, tebabakkiriza kubeera biriku ebiseera byali bya kukusa. Naye natoba nenkola nenzirayo, naye we nali nakaddayo namalako emyaka gyange 2. Nali nakaddayo namalawo omwezi gumu. Seeraga bwe naddayo saagamba nti oba neeraga ku kyalo oba ntambula oba biki, nedda seeragaako nga bumanyi embeera nti bwakomyewo bweru. Munnange namalawo omwezi gumu nga omwana yali atambula, omwana wange nga tagwa wansi, yali ava ku ssomero. Mwezi ogwo naakaddayo ng'agwa wansi, bwe yava wansi yasituka, banne be baamusitula okugulu wuuli okugenda ku ttooyi, omwana ogenda ku ttooyi okusitama nga tasobola okugulu alanama bulanami, naye nga n'okulanama okusitama ku ttooyi. Kati mu kino kye mbadde ngamba nti ekyokutoba, natoba n'omwana ne tutambula ne tugenda mu basawo ab'Ekiganda. Saasooka na mu Bakiganda, nasooka mu Bakizungu, tugenze buli wamu, naye Mulago natuuka. Ne bamukuba ebifaananyi ne bakola batya, nvudde e Mulago ngenze Bombo, buli wamu natuuka olw'okugulu kw'omwana nga bagamba kugulu bagenda kulongoosa. Natambula mu malwaliro ag'Ekizungu, sigamba nti kubanga omuntu oyinza okugamba nti naye natambula mu malwaliro ag'Ekizungu ne ngenda ne mu by'Ekiganda, naye nga nasooka mu by'Ekizungu nga baŋŋamba nti bo tebalaba mwana bulwadde. Olukyavaamu noze oba okugulu gyali akukuuta ennyo ne bagamba nti osimanye eggumba lyakola ki, lyekuuta, osimanya waakulongoosa kugulu. Nagenda mu by'Ekiganda ne ngenda mu byawa ne mu by'Ekizungu, naye nga mu by'Ekiganda nagenda ku bantu 4, naye nga bonna baŋŋamba kintu kimu, ti mulirwanaawo eyakola ekintu kino yali ayagala gwe gw'aba asaanyaawo.
lwakuba gwe kirabika oba wali wa mutwe mugumu ate ne bikwatamu omwana. Tuloza mulaba abantu betuwangaala nabo. Abantu abatukola ebintu bino babeera batumanyi. Mulirwanaawo oba wa luganda lwo. Kubanga omuntu anakola ekintu tajja kufa Kampala ajja akikkole, wabula muntu neighbour yakukola ekintu. Essaawa zino nabiwummula. Omwana ali awo okugulu bannange. Era sente oli bwe yali ayagala ng'ayagala sente zimpite mu ngalo era zampitamu. Neekanga nkomyewo ku kyeyo okukola noonye sente ezigenda okutwala omwana bamulongoose okugulu. Naye ate gyewuunyisa okumanya ng'oyo yali katemba w'amanyi nti ebintu bino tugamba nti Bawalabu bino byali byawaffe bya Kiganda. Kubanga omuntu ayinza okuga nti omwana erabika yali ntuuko yo be okugulu kwali kugize kutya, naye ate ne kikwata ne kitaawe. Kugamba mu nnyumba nalina abalwadde bameka? 2. Kitaawe awonyera okugulu awalula kuwalule naye nga n'omwana okugulu akuwalula. Era abo Bawalabu be baakikola. Kugamba n'abantu betuwangala nabo batufuukira ebuzibu. Ojja okukola n'omenyeka yali eri atudde ali ku magulu awuuba. N'osula enjala ali ku magulu awuuba akulinda okomewo akukuba ejjembe. Abantu be Uganda beekaasa mu mayembe bafuuka ekirala. Era mumuwoza nti Bawalabu. Tojja kugamba nti Muwalabu yakola buli kimu. Oluusi tuteekamu babwereere naye ng'obuzibu buvudde waffe eri gye tuva. Sooka otunule mu Mwalabu otunule n'ewammwe. Ojja kwekubira ludda lumu. Kati oyo omwana oyo oba mukazi oba mwana yafiiridde mu gundi. Biyinza okuba biyembe by'e Uganda ne bawoza mbu kubanga Omuwalabu yamuwadde obutwa. Ate kisinga okunnuma ennaku zino okujja okukola kumpi kyafuuka eyasoma n'ataasomojja. Atamanyi naya n'amanyi eya mwenna mujja. Nze we najjira byali byakukusa. We nagendera mu maanyi omulundi ogwasooka byali byakukusa. Nga bw'oba tomanyi ya tojja kuyitawo. Nga bw'oba tomanyi ya tojja kuyitawo kujja ku kyeyo. Kubanga ogenda bw'omu naye bino bwe byatuuka mujja mwenna mutya lumu. Bw'oba tomanyi ya ogendera mu banno. Naye nze we najjira kyali nti omusajja agamba genda. Akati bw'ogenda bw'oti ojja genda bw'omu. Bakubuuza oli osanga eri omuntu tamanyi Luzungu, kale waba amanyi Oluzungu ajja kubuuza olagawa. Olwo n'otunula butunuzi. Kati we nkugambira nti we najjira bw'oba tomanyi ya we nagendera mu maanyi nga toyitawo. Naye kati biringa bya bwereere. Naye oli n'ava eri n'akukkuba eddogo n'akola atya maanyi go. Ekyo ekisinga okunnuma abantu b'e Uganda bannange beddeko malogo. Malogo bagakendeeze mu kusaanyaawo abaana abali ku byeyo. Sijja kulumiriza Bawalabu. Sinnagaanako nti Abawalabu balungi babi. Naye ate bonna benkanankana n'abantu b'e Uganda. Nabo tetubajjaamu. Bonna babi. Bawalabu abo ab'e Uganda beekweka mu Bawalabu. Omuntu ogambe nti Muwalabu yakoze ki? Yassa omwana. Olutuuka eddogo aba yalitegekerawo. Olutuuka alikubirawo. Ne bagamba nti yafudde ki? Yafudde nankani, yafudde kubanga butwa avudde eri baamuteze obutwa kubanga biki. Abantu b'e Uganda nze kye ŋŋamba beddeko mu malogo. Amalogo oba babuliddwako ebyokugakozesa simanyi. Naye batuleke tukozesa maanyi gaffe. Maanyi gaffe ate kati byafuuka bya bwereere ataasoma n'eyasoma ojja.